Ti si mwangu, agenda kufuukira ekiki ekizibu. Weekulaakulanye nga gwe omukyala. Bw'oba okola emmaali, kola emmaali nga yiyo, era ebeera emmannya go. Allah bw'aliba akututte ng'okyali naye, alinako omugabo gwasikira, naye emmaali yiyo n'abaana bo. Kyo tulina okukimanya ekyo. Munaaba mukitegedde, abakyala, temujja kumenyeka nga bwe mumenyeka ennaku zino. Otunka n'abaana, ate otunka n'omwami. Tuli fenna ensonga. Siraamu tamala gasindiikiriza mukyala ng'asindiikiriza akati. Buli wakutalaka, mugambe, ntalakira mu buki? Mu busiraamu. Wampasa mu busiraamu, ne bwoba onta, nteera mu busiraamu. Omusajja buli wakuta akuwaayo akantu, akwononedde obulamu, akumalidde ebiseera, akuzaddemu abaana, kabe kasingi nga n'okuddayo okufumbirwa luki lutalo. Kati alina okusibirirayo akantu ebbanga lyomaze.